Omukazi kyankoze kibi nnyo kyankoze just okutwala bali ku kikomera kye n'alyoka ngobagobawo oyo namwandu yepankapanka wanene naye ajja kufa bireke enensi tekunguba tugiryako makoola pina ebikomera kati omugagga wuno talina kiyangu byokuyadde naye wajjasi okutwala era ajja kufa bireke kepankapanga kikanamwandu n'olyoka ogoba seneta n'omugoba kubanga ntudde ku kikomera kye abantu amandigenzeyo ne tumukwana ate atugoba bugobi enensi tugiryako makoola n'alyoka agoba seneta kubanga angobaganya genda kale naye bali mugoba boss sebo omwana wa birodi ompitako buyisi Busajja monjagaza. Saba kubuzaako omwana wa binogi. Onjagaza ki? Kuyise mwana wa birodi. Nanjagala ompe ku ssente. Senga omanyi kasajjako bye kankozesezza ebyekisiru. Kati naawe oli musiru totegeera kyovula saagala na bbasa embiri. Oyo yabadde oyo. Naye nze yenze. Naye nsaba ompeeyo ku buswazi mwana wa binogi. Sooka ompe ku ssente. Omanyi oli mwana wa mugagga. Omugagga awonya malaasi. Momanyi abagagga mubeerawo omugagga waayo y'ekibomba tante kati oli wano weeraga bwerazi nsaba ompe ku ssente nkuwe ssente oddemu otandika okwongera okunywa omwenge. Yes of course gunaatera okuggwamu gwe tolaba ayinza okugenda wa beredeni ne twongeramu temuyina magezi kyovula mugenda kufiira ku kkubo kalabe konna bwe kafaanana laba tokyasobola na kutunula naye era oyagala ssente onywa omwenge. Mbadde njagala nkugamba kati ninayo kaddiiro n'osobola okagula ninayo ddiiro njagala mbereko ebintu emu byenkuguza ompeeyo ku buswazi nange mbere bulungi tunakwatagana kaakati munnange Solomeera ekizike ne kijja kati ekizike bwe kijja naye nga mu ndabika yaakyo kirabika ng'ekiridde ensangi nkyeva nkibuuza obwange ezike gwe gwalidde ensangi ne kyegaana naye ng'engeri nje kyegaana nkiyimba ng'olwo kyeyimba kitya nenkibuuza obwange gwalidde ensangi ne kitandika baaba sinalya nsangi sebbutebbuto emabega gyalidde ensangi bwe nfukumula ekibuto nga temuli nsangi bwe fukufuku nga temuli nsangi ne kyegaanira nno ddala kiri ekizike naye ng'ekyamazima engeri nje kifaananamu nkirabikira ddala nti ekirina nsangi mu lubuto nga kimulidde ebizike ate kiri ekizike kyali nkirimba nnyo. Ati wamanyi otya mbu kikulimbye kuba akabuto konna kaali katumbidde nga nkazimbye nga kirabikira ddala kyekirina nsangi munda mu kabuto ensangi bwatyo nga bamulya ensangi bwe bamulya twanoonya nsangi ku kitundu kwonna nga nsangi ntalabika ensangi yabula Solomeera kankubuulire naye nga kino ekizike kyekyamulya kubanze nali bbali nekirabira ddala nga nkimulya naye nga kyegaana bwegaana. Kati olwo Sebbutobuto ye yali ani? Sebbutobuto waaliwo ate ezzike eddala emabega naye nga ddyo lyali nteririna musango wadde naye ng'eririna omusango lyerino lye nali ngwikiriza. Kyamulya kyamusanga mu kibira ku luzzi? Mu kibira omwo mwe kyamuliira. Mwami wange ontetenkanyiza olwaleero. Ate lwaki? Onnimbira ddala ebintu by'olabako. Anti kati Solomeera olaba abantu abaagalana muba mulina okwenyumizaako obubozi ng'obwo. Tolabidde ddala ngo kooleese kaakunnimba sebo gwe n'osanga ekizike n'okibuuza. Solomeera towa ekizike nakisanga nasangira ddala ekizike. Webale kunnyumiza. Gwate nkuleka obeeraawo mu bulumi mbw ate simanya ki. Naye kaakati era mpulira nzikakkanyeemukko twandivudde mu ddwaliro ly'abandi. Ekitegeeza obugero bwange bulina kye bukoze. Mpola njagala kukola ki twandivudde wano tugende tutandike okutunda obunyaanya bwaffe kuba ne ssente tubadde tetuyina. Kaakati ate olinga agamba tudduke buddusi tuve mu ddwaliro. Ate tudduka buddusi tutambula empola nga bwe twazze. Ekirungi nzikakkanyeemu tugende ewaka. Tufune n'ekyokulya tetunnalya. Naye ngo naawe Solomeera onooba muyaye seba oyagala tutoloke nga se tusasudde. Tusasule musawo yatukoledde ki?
akaiso nakamusabye yakanyimye ekkerenda yaligaanidde mulokole Solomera Solomera oyagala tuddukemu wangi musawo namulabye n'obulwadde kale musawo mbaddeeyo ne baŋŋaa waliwo eno abalwadde ne ŋŋaa kanjenda abe kiki tuli wano munnange ne mukyala wange tonga nti gwe Yokaana mbuuga Benson yegwe Yokaana wangi mpuuga kati gwe ogenda kunguza ki ndabira ddala nga ninga avudde mu kalaayi ngwe musigiri nga ndaba waliwo akataka aka Africa ku kibanja kinatunda walinga kubijja mbadde njagala nkakuwe ompemu ssente. Ekituufu kiri nti amazima ettaka ne bwe njagala okugula amazima ddyo sirigula kubanga nzi sinaba kuba na ssente ezigula ery'ettaka wabula njagala obuntu obuvaamu ssente ez'amangu nga bwe nkuwa ssente nziramu ne nfunirawo ssente ebyakataka siina ssente zisobola kukagula. Oba oyagala obuvaamu ssente obw'amangu totumye weesitukidde kuba Abaganda baalugera ky'olina kyekikununula. Kati oyinayo nga ki? Olugoye nga lukaddekadde nga teruli mu kituli olugula naye olina amagezi mu bintu by'olina nze olaba nsobola okugula ebyebiziina toyinaayo kirala. waliwo siripa zenneyo nazo nkaddekadde naye nazo simanyi osobola okuzimpaamu ssente. Okimanyi nti gavana byava okunzizaamu ebyekisiru by'oli mu kunteekamu. Gavana akusedde nze siseera kasita ompayo ez'omwenge nze kiba kinkolera saagala ndala. Nze ebyo by'oŋŋamba tebirina makulu njagala kugula bintu ebitambula nga wuufa zitivi firiigi mpozi ne paasi bw'eba nnamwawo nja kuba nga nkuwa ssente. Ninayo TV ne wuufa. Wuufa? Gwe toyina magezi gagula wuufa kubanga gavana byebyo byantuttemu nga ntwalira wuufa ndabye roboti. Mpozi tugende ndabe TV eyo. Tugende njikula siseera. Just ngenda kukulaga bulazi wali. Jangu tugende eyo. Ngenda kukulaga wuufa. Naye bw'okozesa ebyekisiru nja kussaamu. Ngenda gikulaga gwonka. Omanyi abaana babagenda mubeera okwetera n'essente. Bana ensanyusa okula ebbanga nga ddene naye efaanana nga ate si gye mbadde nsuubira. munnange omusika yali yasikira ebintu byonna yabitunda yadda mwenge jjukira nali nkyasoma school fees ne zigula ebyokusoma ne bikomaawo nange n'enkita nagezaako nange okuwadaawadako bantwalakawo mu UPE nabigaana nange nembikoowa neŋŋamba nze natandikawo okusoma si nze nabitandika n'abaabitandikawo baabireka nziraawo mbyesibeko n'enkita bambi kati yembeera eno era mbeera ngezaako okutetenkanya obulamu. Era bwe twawulira ku ssomero nti taata wamwe yafa n'otadda kati bbanga myaka mingi sadda naye ng'oli jandi bulungi obulamu kyekikulu. Ensanyuse mu butuufu okuddamu okulaba. Wali kasajja kalalu njijukira nga tukuyita erinnya naye ku ssomero simanyi kaki Kapito. Kapito. Naye tebwerabira okyajjukira nkumanyi gwe yasulanga katanda wansi nga tuli waggulu. Olina n'eri ekikasimanyaani Ditebe. Mayiga. Kapito Mayiga Yokaana. Twasemba kulabagana oba yali P4. P5 awo. Togwamu dda lunafujjo. Yagwe wennyini. Ne ate ono omukyala. Oyo ye mukyala waffe. Mama tusanyusa. Bamuyita Solomera. Omuwati. Bannaye maama nsanyusa okulabako. Wadde embeera gye tukulabiddemu si nnungi. Ojattereera tofaayo. Njattereera naye olubuto olunnumye musawo. Kiki ekikusumbuwa? Akantu kansimbye ne kinyoola. Simanyi oba kiki
kuba nabadde ntambula bulungi awo mu kkubo. Kyakusimbye nga bw'owulira akabengo. Musago ono nyinza okuba namufunyisa olubuto ng'olubuto ate embuto zewaffe nzimanyi zisimba kati ono olubuto bwe lutaba lubuto ddogo. Kubanga wali wetukolera waliwo omukyala bamuyita maama Nakasolya, omukazi ntamuli bulungi, ayinza okuba yaloga mukyala gwange. Kati kwebyo ebibiri ddogo oba lubuto. Tetugenda okukola ndowooza Ye musawo tugenda mu sikaani tulabe ekikutawaanya. Tulina sente musawo. Kootuuse wano tusookere ku sikaani tusooke tumanye ekitawaanya omukyala. Musawo oba twandisoose Kayiso. Tofaayo tugende ku sikaani. Byonna byawedde dda. Byonna byawedde. Kale nsangaayo waggulu wano. Naye tulina okwogera tulina okwogera ombuulire embeera gy'obulidde. Oli kuki kati? Mpuuga. Nkwata mpola naawe. Sorry, naye naawe okekkera nnyo. Binuma. Wadde bikuluma naye lwawe okolaki? Olubuto olulungi. Ali sooka oyigiremu katono. Bwenti. Mpuuga bwatyo. Ate si oyo mpuuga. Mpuuga yatuneyisa ku ssomero. Bwatyo. Akasatiro basatira